Ndowooza buli muntu ayagala okumanya namanya nti a Dr. Ssemogerere. Saamusanga wano namusanga ali bweru kandinawe weokomye nga bamuyiga. Naye nagenda kumubuuza kintu kimu, ani ddala eyatta bbe? Nagendayo nga manyi tajja kunnimba era tannimba akakunikyo. Kaakati ebirala byaddirira, byantunuulira nga tammanyi era nga tandabanga. Kyokka yantunuulirira eddakiika ng'asatu n'aŋŋamba yasazeewo nja kubeera mukyala we. Takituusangako. Kaakati n'agamba, waategedde, nze ndi musajja mukulu, nina emyaka 42. Naye gwe nkulaba oli mwana muto. Ne mugamba, nange ndi mukazi mukulu, nina emyaka 32. N'agamba, eyo gaapu ntono, tujja kukolagana. Kaakati n'aŋŋamba, naye abasajja abakulu mututya, tera okubeera n'abaana enkunkumuli. Temwagala kutufumbirwa, naye nze nabo nkwetondera, nina omwana oyo. Yamumbuulirirawo era n'amunyanjulira, ne tukuza omwana oyo, Katonda yatumuggyako. Twafuna ebizibu bingi naye tetwawukanangako kye tulowooza omwana oyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.